Wabada kulembeddwa okusaba ku kanisa Katwe Martyrs enkyaleero. Venerable Charles Sizoomu akalaatidde abakulisitaayo okweyisa obulungi ku bannaabwe olwo nabo lwe banaafuna okuganja ewa Katonda. Alifuna okugira ki? Onako olwaleero iwe oyinza okuba nga mutuufu walimba mukazi wo oba walimba balo yakwagwa haliwo okambuwala jawe naye bwene yakola tiba mukyala nsaasira oba mwami nsaasira. Ategeezezza nti n'okubadde okusobya okubeerawo mu bulamu bwa bulijjo naye ataasobezza bwe yeenenya afuna okusaasirwa ew'omutonzi. Ayi tusala tukyatula okukoba nze ndi musaada I'm a man, so I can't bow down. Zendi mukuru. Atenze. Ayo kabu ya kani. Awika kusani yako. Kajabu na mtu. Awili ya kwadula. Namala yako yaka. Alifu niyo kula otia. Kusasiro. Kastoi kita Yesu. Ofu niyo kusasiro. Kastoi wene niya. Okusaba kwetabiddwamu omwawula ekkanisa eno Reverend Frederick Lubega, amyuka vika Frobia Ssebunya, omubuulizi eno Ssabadikoni, akulira eby'enkulaakulana ku kkanisa eno era nga ye nannyini Ntaka Group of Companies, era Ssenkulu wa Delta TV, Kanoni Oweekitiibwa Dr. Gaston Lentake, omukubiriza Nalongo Sala Kalyango, wamu n'ebikonge ebirala bingi. Wabadde n'okusonda ssente ng'emu ku nteekateeka y'okutegeka omukolo gw'okutuulizaako omulabirizi omuggya w'obulabirizi bw'ennamirembe. Nze sande jjanja kujja ne miliyoni emu. Nsaba Mukama mpa amaanyi ngikuŋŋaanye ngiteeke mu kkooti enejja ku kkanisa okusaba. Naawe oba tokutte muzindaalo weeyame mu ndaayo. Maama omulangira agambye ajja kwongerako emitwalo asatu. Mukubireko mu ngalo naffe tetuyinza kusirika busirisi Ssaalongo ne Nnaalongo Bakalyango naffe tujja kuleeta akakadde Mukama abawenye omukisa. Wabaddewo n'okwebaza Katonda olw'okusomesa abayizi ba siniya ey'okuna okuyita obulungi ebigezo byabwe eby'omwaka 2022 wamu n'okusabira Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda bonna okuvunuka okusomooza. Nabo Mukama twongera okusabira kitaffe Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'olukiiko lwonna twegeyira kitaffe omalewo ettima obukyayi bunnanfuusi obutayagalana enkwe amalala. Abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo beetabye mu kusaba kuno nga kutambulidde ku mulamwa ogw'okuyiga okwetowaza singa omuntu aba aseeseetuse. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukuru.